Mwebale kwera ku mukutu, mwebale kwa nti mukola bulungi. Njagala okwebaza abasirikale bonna naddala bali ku nguudo mukyagala gonna olwaleero, abakola obudde bwonna okulaba nti bayamba abateekwa okutambula, abateekwa okukola ebakoze n'okukuuma emirembe n'okukuuma eddembe nga bakola. Njagala okwebaza bambi obayitako ng'obalaba nti everybody embeera emustress nze naye that's the way to go. Mwebale kwera ku mukutu, mwebale kwera ku mirimu gyammwe. Tubalamusiza olunaku lwa Friday, ndina omukukula futabala ebirungi. Ekyo kyennyini kyoyogedde kituufu. Basajja bavaayo ne basiiba mu musana. Abasajja basiiba mu musana ne babeera mu musana, bakwata abatamiivu nga tebalina medical gear, naye basoma ssente baziwulira nti zaafulumye. Naye bali ku nguudo, naye baziwulira ssente zakoze eki, waliwo abazirina zafulumye. Njagala onsomere mu katabo kange kano wano. Obayinza gundi nali ahead ku bya coronavirus. Is coronavirus a hot potato? Era nze neewuunya nti omuntu aga nti talina kyakukolaka, muwandiika eddaame lyo. Nze sofa nakawandika obutabo nga 5 mu kaseera kano akalokudawa, kubanga luli bwe nalwala nawandiika 3, kati nakawandika 5. So mutuleme kubeera bezi waka kwekubagiza. Nze mayikwala eryemu nti abo bazzukulu bange ate baagala kuzannyira wendi, abaana baagala kuzannyira woli ate nga okola bintu birala, oli kubira ate bw'obagobagoba ennyo nabo bakukyawa. Kubanga tegera neneebuuza nti eddiini bw'eribakanga Katonda twagiwenge taliiyo, eddiini ekuganye kukola ki ekinaakuluma? Kakati kafe agaana kukola ki? Ne bw'onojja mu kibuga tewali byakukola, embaga tezikyaliwo, engoye tatunda. Gundi tubadde tulina enkola yaffe eya double Z, zenkolawo zendi awo painful, naye kakati eka gwe tonnafuna makanika tujja kujja mu kibuga kanika, kubanga emmotoka tezitambula, tugenda kujja kanika yani. Kakati eyo gundi gye nabaga nti information yagaana okupakoletinga, who is helping who? Nti teweekweka Museveni. Edda bwe nali mu myaka ndoza 70, Munsenyole Ddungu yalina amaanyi bannange. Munsenyere Eddungu abawala baatunganga ebiteeteeyi ebiwanvu, Munsenyere envaako. Munsenyere si eyimu ye yali emu ti abaana bano abawala baleme kwambala mmene kulaga basajja bubi nagundi. It was not Munsenyere, they were not running away from Munsenyere, they were protecting the younger girls against abasajja basedduvuto. Tyalaba entumbo y'omwana nalaba akabina ke, kati bayambalanga ebiteeteeyi binene ne babulira muli nvaako. Kakati bakoze eddiini ekoze eki nga Abakalamoja bali baganye okwambala amini nabambaza lwampaka olugoye luzitowa, naye bo baali baga nti gweokweka ki ekitegeeza gwe toli musajja, gweobanga oyambala kiki kyokweka? Siba bwereere ensi ekulabe. Era bagamba mbu waliwo eyagenda okuwasa Kalamojja nga mukomole, ne bagaa tetujja muwa mukazi oyo ekiwuka kyamulya. Nga bamwazanga alisa kamusaizi anti ogenda bwereere. Era Kisamba Mugero yagenda n'abaana b'abawala, ali excited about Kalamojja, ali mugundi teyabazzayo, teyagivuga n'akomawo nga baleebeeta buleebeesi. Naye Amini yabambaza lwampaka, naye nga bwe bajja emoloto ne mu bibuga ebikulu nga engoye bazigiramu mutwe, bazambala bayingira, bazambala bafuluma, naye kati tebambala. Because n'amayumba kati bagasulamu agalika toyina additional way nti omwana akaaba nga anaaba, kati bamuleka aleme kunaaba. Mulimu ebintu bitalina kinene kyebikujjako, because this was not imposed by government for selfish reasons. Tebakutadde mu nyumba oleme kulonda. Is for own si byawo okutuwaaka nti gwe oli mu byawo okutuwaaka. Era nabagamba nti twalibadde tulaba nnyo ebiva ebweru bye twalibadde tuteeka ku TV. Abantu bano baagala okumanya, nebagamba waliwo akatabo The Great Ponds, ndowooza Supriano Equincy yakawandiika. Efamily ebidiba byagenda engege ne zirwala, abeeno ne bafa n'abeere ne bafa, naye nga babirwanira buli side ebiyita byayo. Kati abeeno ne bategeka bagenda eri bateegule. Tiimu gye baatuma okugenda eri okuteegula egenda okulaba nga Abanigeria baziika mu luggya, neeno bafa okukamala. Chifu n'abaga nti abayi naffe tubadde tujja wammwe nga tugamwe mutuloga. Ekitegeeza kati ebidiba bye birina problems, si ffe tetweroga. Naffe tufa nammwe mufa, ekitegeeza bidiba. Kati ndalabye ekifaananyi ky'omusajja Spain oba Italy nga bamukakaatikamu ekintu ky'okussa bw'ati. Ki ventilator oba? Ventilator. Nendaba wenatidde akawuka kano nti kandasi. Putin neyekweka. Putin yagambye nti abakozi abatali necessary mbalowooza bakomyewo mu May. Is the only isolation is the only weapon against this virus. Staying at home is the only virus. Putin. Putin. Isolation is the only way. Kyekyo kyokka ky'osobola okukola okuyamba abantu. Yes. Putin. Era kano akawuka kayinza okuba tewali yakakola. Obanga yakakola mwana muto yeekwesa azannya. Toyinza musajja mukulu nga yakakola nala oba yafa. Naye waffe waliyo bagiyita emmundu y'essanje. Omusajja yagenda n'alimba ow'amagye essanje nti mwannyina, mukazi we mwannyina. N'abagulira omwenge n'akuula n'omukazi. Kyeva okukuulakuula kino kibi mwereetera Bobi Wine mu by'okukuula mumulyemu ssente n'alemerayo. Bakuula Museveni ne bazaala Bobi Wine. Kakati ab'amagye bwe bajja, ow'amagye bwe yajja asanga omusajja emmundu agikoze ekyagisudde mu latuli nokuba omusajja essasi. Kati nekiba nti ku nsi amanye emmundu gyeri akoze eki afudde. Bajjangamu abantu era ewaffe bakuga nti ekyo bakinoonyeza nga mundu y'essanje. Buli abanga ayita essanje nga bamujja mu takisi banoonye emmundu. After some time, ndowooza wiiki nga bbiri, they discovered emmundu ng'oli yagisuula mu ki. Kati kano akawuka kalabika eyakakola tali ku nsi. Kuba endobya gye katobezaamu abantu amawanga gonna yali kayiseeyo gye kali. Owa Bungereza naye yavudde mu ntaaya kyani naye ali isolated. Naga abantu bonna mubakebere samples zaabwe tumanye akawuka kano bamusayi ki be katta. Bungereza banoonya kumanya etawangulwangako olutalo. Tebakkiriza. Trump yasooka obisaagiramu. Trump yakayitanga this Chinese virus. This thing is very serious. Very serious. Sikizanya. It does not need okugamba abantu okusigala mu mayumba gaabwe. Anti is the only way. Ne Putin yagambye we have reduced the rate by isolation, by hiding. We suppress it. Kali suppressed kati olw'abantu okwekweka. Kubanga breeding yako ya kasita mutandika okukabunya Ate bagambye omanyi ekintu kyonna ekipya basayansi basigala bakola. Bagambye kali kayinza okuba airborne. Kibula bagamba distance. Kayinza okuba nkayise ne mu mpewo. Abayitale bagende mu ngatto kayingira mu n'oziyingiza mu nnyumba. But this is a new virus which is understood. Nze ndaba ba professor bawano bamusekere abasekere mbumanyi experts nenseka. Expert yali watasobola nakola gundi. Anti kino tambale kitawanyiza ba expert bonna abayitale ne ba expert bayitale tebannamanyi Oyinza kyakola. ogamba yalimu okwokya omusito gw'ennyama n'omuyita ajjayo ky'embuzi. Bano baali bakoze eki yadde duplicate yadde Tamale nabali abookya emisito nabo embuzi ekyabalemeddewo. Ab'e Spain Italy abookya emisito nabo embuzi Omusajja ekyagaana. yagambye, omusajja yankubidde essimu y'Ohoima. Nanga nti Hoima omusajja baamugamba nti ali negative. Dokita. Results bali bamubbirayo results mu virus institute. Yamugamba nti samples zo bazireese wano naye oli negative. Mukazi we abadde asobola Dubai era y'omu ku baakomawo. Mutonzi wange oyo wabiteeteeyi ono wa clinic. Kati omusajja bamuyodde. Bali baagamba nti ali negative. Bano ne bajja ne results endala ne bamuyoola dokita. Naye dokita yagambye nti lwaki bayoola nze nzekka? Abalwadde be nakwatako babamanyi obungi. Anti yababoogera tamale. Anti yaga nti mukazi we kuba ye abantu batebeza mukazi we yatunga n'engoye n'ayambaza n'abagole. Kibayita follow up contact. Nti kakati bamanya nti tamale yakalina kati nga bakola Mulina follow up. ebitanda bimeka yo France yadmit nti ebitanda biweddewo. France yagambye nti ebitanda bitulina mu ggwanga byo biweddewo. Olwo tukole tutya tamale? Anti Anti ebitanda tewali naye era abantu. Anti kano akawuka bwe kazze endwadde endala era weeziri. Ekituufu. Kakati gwe atayina ebyo, isolate yourself. Okwewala okutwala ne watajja kubeera Bwe bitanda. n'ebitanda era tobadde nabyo. N'eddwaliro lino lye mwali mukoze ku mukaaga nayo mwali bba. Kakati ate mwe muli mu worse situation. Okutegedde? Nti ayina ddaamu ng'alina faamu ku ddaamu ye noono abadde alinda enkuba. Nte zaani ezisooka okufa mu kyeya? Ezaalinda enkuba. Kale. Kakati abalina ddaamu bakaaba. Gwalinda enkuba. Kati gwalinda enkuba okoleki? Bakugalya mu nyumba. Guma. Mu mirembe. Guma. Beerayo. So ekikulu ndozira kyogamba kyekyo. Waliwo element erimu gye tulina okutunuulira. The conduct of the mafia. Webansoma. In many cases, mafia conduct themselves more like baby monkeys. Mafias look at challenges to the country, in terms of monetary benefits and forget the dangers that it may arise from the calamities. Take, for example, the HIV/AIDS, which hit Uganda in the 70s and 80s. Instead of considering the dangers of HIV posed to the communities in Uganda, the mafia exploited the plight of the victims for monetary gains. Many bogus organizations purporting to be helping victims were set up, but funds ended up in the pockets of the mafia. The funds were allocated to Uganda AIDS Commission. The funds that were allocated to Uganda AIDS Commission were not spared either. Government drugs intended to save lives of the Ugandans suffering from the disease were stolen and sold to the neighboring countries by the mafia. Furthermore, Uganda hosted an international conference on refugees where almost $1 billion was raised, but not spared by the culprit, by the corrupt mafia. The numbers of the refugees were inflated and the money was stolen. In the recent invasion of the locusts in East Africa, and despite the destruction of their threat of the locusts posed to the countries, the mafia looked at the invasion as an opportunity to steal money. Unlike mafia groups operating in the countries, the Ugandan mafia were, have several unique features that include the following. Number one, the mafias have a strong foothold in government. Number two, the mafias have control over the media, especially the print media. This gives them an edge over their victims. They use government institutions such as the IGG's office, the Auditor General's office, the parliament, and the courts to subdue their victims the way a python operates when killing its prey. Mafias bombard their victims with negative newspaper articles and deny them an opportunity to defend themselves. Therefore, all these features were prominent in the fight against the locusts. The mafia started with the exaggeration or exaggerating the potential damage of the locusts posed to the country using photographs from foreign countries in order to scare the population. Secondly, they split their campaign into two major fronts. The first group was to prepare Ugandans for the worst by announcing the locust invasion even before the insects really arrived. Out of panic, government released billions ostensibly to fight the locusts, yet they were not yet in Uganda. When the locusts finally arrived, and not even the invasion of the huge magnitude as perceived before, the mafia again demanded for fresh funding. The panicky government also released in billions. They claimed that the funds which were initially released had been spent. They lied that $3 million had been paid to a company that had earlier been contracted to do the same job, but with an outstanding debt. The locusts had last invaded Uganda in 1950s. The mafias claimed to have contracted 3 planes to facilitate the aerial spraying of the locust swarms. This was a total lie. The only plane that was seen deployed by the locust was a military chopper. Therefore, the claim was contracting 3 planes. The claim of contracting 3 planes was a lie. Finally, as it is their practice, whenever the money is released from government, they created a scandal to edge out the non-mafia members. This is exactly what happened to the ministers Vincent Sempija, who was in charge of supervising the operation. He was edged out when he was accused of stealing bulls from the government breeding farm. Instead of concentrating on the operation of eradicating locusts, Sempija was diverted to fighting for his image in stories run in the New Vision newspaper. The second minister, whose activities were not covered by the mafia, making him completely irrelevant. Comedian. Oyo muwanvu muteso ya Echeru. Echeru. Bamukubira ddala nga activities ze tebazogera. Musu Echeru yakwita comedian. Both the money was both the money and attention were shifted to Bright Ramirama as Sempija battled to defend his credibility. Yes. Eyo mafia bwekola. Yenkola yaabwe. Ente kati nakawandiisa ebyo. Tobasomedde nakawandiisa. Ennaku z'omwezi nzirabye. Wandika nga mmeka kandabe. Otera kuziteeka mabega eno. Naye. Oba weerabira. Ndowooza. Naye kapya. This is new thing. Werabira okosa ennaku z'omwezi naye ojja kujjukira. Okawandiikidde mu lockdown eno oba? Kalaba coronavirus nkugamba tekadaga singa teyayingirawo eno sanitizer yali ejeno eta virus. Kampabulize. Era nakati bwe kiri. I would have expected the Minister of Internal Affairs, who controls the police, the Minister of Defense, who controls the army, to take a prominent role. Are they taking a prominent role after the man arrived, was released? Obalaba. Minister of Defense? Yakulira amagye. Internal Affairs. Okuteka role mu kyaki? Mu kyenzige? Mu security obalabamu. Mu kino kati tuli. Ayogera mulala. Ayogera atwala ISO na ESO. This is not an enemy to be looked for by ESO and ISO. Minister of Security. I would expect the Minister of Defense and the Minister of Internal Affairs, because their people have been deployed, they are deeply involved in this. Sente zazze. Sente bwe zijja nga abagizi balabika. So Minister of Defense bano tebamutyanga sente zirabiseeko. Amagye gali wansi wani. Amagye gali wansi wa Minister of Defense and Internal Affairs. Abapoliisi bali wansi wani. Internal Affairs. Where are they? Where are they? Bakola mirimu. Bananyini buyinza kati balabise ku ssente. Bananyini buyinza bo tebeekwese. Oba ssente zo bazitutte kati. Ati kubuulira nti nze characteristics zaabwe mbamanyi. Mulimu family. Nga ne bwe mufiirwa, ne bwe muba mukoze mutya, mwe muba mu bizibu. Nti whenever we have a calamity, this government eyongera ku weakeninga in spite of its nze mpagira Museveni yekka. Nze ndi wa Museveni yekka. Era sikubirwa simu mpozi nga yajinkubidde peke yake, hakuna mwingine. Tulina mikwano gyo mu gavumenti. Anti nga tuteesa business. Si bya gavumenti. N'ebya family. Kati hamu yaŋŋambye nti taata ogamba abantu nti nina emmere banzinze sirina yaweddewo. Gwagambye abantu nti alina emmere? Sikyalina, anti abadde alina foundation. Naye sirina. Newaffe basaasaanyiza olugambo mbu nina emmere mbu simanyi. Am I part of the task force? No. Kati nakugamba nti bano era bwe bajja, why we have problems, twalwawo to close the airport, ne tulwawo to close the borders. The borders. Kakati what happened at the airport tokasomye what tulina budde. Nze my argument is ti calamities zetufuna mulimu abazifunamu. And as a result kakati bwe batuuka ku airport baga nti dola 1,114. Who owns these hotels? Who owns them? Nakugamba nti ennyonyi ya Uganda ebeeramu bapasenja 67 basasula amagenda n'amadda nga mulimu bana. Babadde kati batuuka ne mu 7. Eyo ye Juba. Who supplies who supplies this food? Ne Somalia. $20 per plate. Who? Ani agiteekamu? Nabawulidde jjo nga boogera. I listened to them. Nga baga wa mu nkola ya miso. Anti Entebbe baalirizinga between 70 million and 100 million bagule sanitizers omuntu n'azikuba. Ba alina oluganda ne minister n'azibba. Minister ki? Ate sijja mwogera nti buli wamu beeteekawo. Kyova olaba nti ensi ebakyaye nnyo. Minister akimanyi nti ono oluganda lwe yabbye. Minister akimanyi. Kakati ani nakyogera? Mulopere President Museveni mukwano gwo. Kakati ne babituma n'okugula sanitizers byagenze ne bireeta aba drug authority nabo babbi bannaabwe. Babagambye bagenze ku NASA kwe baaguze ne bajinga amannya agataliyo Ssemakula Pharmacies Limited. Kakati agasajja ga gundi ga drug authority ne gabagamba nga zino pharmacy teziriyo. Kakati how ate abo aba drug authority ate boyita ababbi. Anti ulia mubbi ku anti mubbi ku mubbi. Drug authority yakutte mubbi. Anti yakutte omubbi. Kakati drug authority si mubbi, yakutte mubbi. I was listening to their conversation. But who told Mirundi? Who leaked this information to Mirundi? Didn't they read them? Don't bother about Mirundi. Mirundi is never taken seriously by the people. Did they read them? Oh, you don't underestimate Mirundi. Mirundi is the most recent too. Let us pray to God that he does not get this story about the drug authority. We are lucky. The airport is closed now, even if he reveals it. Bo babba ku airport kwennyini tebagula sanitizers. Sente bazirya. Pharmacies zebakozesa. They are not thieves, they will end up in prison. Kubanze ngani abasibye. A thief like me, eyasoma obubbi. Wasoma obubbi? Ngenda mu pharmacy and na milioni 10. Mu mafia, mafialism bw'ogisoma n'obubbi obusoma. Nina milioni 10. Nga ngenda mu pharmacy emanyiddwa obulungi. Nga ngula eddagala lya milioni 5. Nga nkwata risiiti z'abano ze ntwala ku NASA. Kati otandise n'obbawa amagezi. Era nabino emmotoka konaazirabira nti bakubye ebipapula bya NASA. RDC ali wala. Anti ekipapula kirina okuba nga kirinamu gundi sirwe nga ate bano abasirikale bagimanyi, otherwise you will see. Babadde babakwata eggulu era bakutte bangi nnyo, era bagenze ku NASA ne bakola stickers. Gwe ojja owulire nga bawandiika amagye oba poliisi. NASA University eba egraduating. NASA University babijja ku NASA biwandiiko. NASA University NASA University eba egraduatinga. Era nze mu printing yange ebyo sibikola, nebibagaana abaana biri mu ssente nnyingi, naye nze ezabalala bazirye bazirye ezabalala bazirye. Omanyi Sale yagenda nemugamba nti ekyuma kyange ekikadde, nalabika nga agenda okumpa ssente. Kati mba ndiawo ng'omuvuka akuba essimu ti nvudde wa Sale nti essimu, naye tulina ebintu byaffe byetwagala okukuba. Nemusendeka nemanya they are inspecting to see oba printing gyeri oba teri. Ha printing ekadde naye president yagimpa, nawandika akatabo wolokoso. N'agenda Nebbi ne bamugamba nti kano akatabo wano katukoledde kalina mu lulimi lwaffe. Naye nasigala mbabanja milioni zange 5 tebazimpa. Emmotoka tekompasetinga milioni 5. Gwe ng'obanja nnyingi. Kiri kirala na kino kirala. Gwe ng'obanja nnyingi ezange tezituuka. Basasulako biliyoni. Nange mmanja. Basasulako biliyoni. Nsigala nga mbabanja 5. Bagwa biliyoni y'essente emiliyoni 1000. Buli we bateekawo akalulu nze mbasabirayinga obutabo. So gwe buli wabeera waliwo abaali baagala okububba. Kakati ekyo kirabye nti ku airport babba. Na bano abaali baagala $1,400 ennaku 14 nabo bayingiza olumbe. Kakati ate n'abaana bali ab'oku airport aba immigration nabo ne bagamba nti lwaki osasula milioni emitwalo $1,400 mu nnaku 14 mpa 2 ofulume. They don't understand how deadly the virus is. Abanene ne bagenda bajjayo abantu baabwe ne baluyingiza mu nju. I saw Apendi speaking and she was speaking rubbish. Honorable Apendi? Yes. Ninga speaking rubbish. And the argument is not that by the time you violated the quarantine directive. This is not the argument. The argument is that your husband was away. Is a suspect. Tunoonya baava bweru. Ekyokumusima nti I can resign si ye issue. Kyembaga nti mu logic omusajja ajja n'akugamba nti omukazi anjooze nnyo n'aleeta omusajja ku buliri bwange. Are you contesting the place or the act? The act should be contested, yes. Contested, not the place. The truth is, her husband was away. She came back only, she was only lucky nti declaration yali tennabaawo, let us assume. Naye naye is a suspect. Kubanga baya komawo ngenda kusoma mwezi 5 6 omwezi gwa kakati kiraze nti bajja abagenda ebweru be bajja nalwo. First suspect abagenda ebweru okuva akawuka katandika e China. Planes continued. Era nze mbagamba naye yagenda ne bamukebera ne bamuwa certificate kyeyali ogedde. And for how long does it take? Yaddayo emirundi emeka? How long has okumutestinga? Incubation ya nnaku mmeka? Anti kakati ye bukyanga kuweza ennaku kakati n'olaba Kakooza era nadda mu parliament kutegeeza bantu nti nafudde bweru. Why do you go to parliament? Could we have been prison? I mean, basasi namujjako omutwe. Nze ndaba parliament ezannya buzanyi. Tulina waaliwo anti you don't take this thing seriously. Nti ajja afuna allowance. Nabaga nti wanudde nagenda mu nsiko eyo. Nempulira embooko ekaaba ekiro. Mu nsiko? Mubayekera. Omwana awoloma banzita bakola ki bakola ki omu kube nali nabo is a Muganda politician naye kakati ya falling out ne government. Naga nti oli Abaganda kye babakola. Muganda we shall ask it tomorrow. Don't bother. Bagenda otubuulira ng'omwana yarepinze muwala wa nannyini kibira mu beekukumi. What if the man agenda n'abuulira authorities tebali wano? Another one gwe baali bakuba emiggo yali violating rules nga azze e Kampala, bwe bakukwatira e Kampala ojja nabo. And you kill others. What punishment would be meted out to an MP who violates this? Kuba mu kooti bakusiba nnyo. Mu kooti kasita omulamuzi akugamba, can you state your names please? Lawyer, n'ozoogera. Can you tell your academic background, sir? Noga nti I have a masters. Ye omulamuzi kati amaze okutegeera tigwajajinga mutegeevu. How can an MP ng'amaze okutegeera nti ensi yonna eri ku bunkenke n'alowooleza mu privileges nga bali abajjayo abaana baabwe ne balutwala eka, ate olwakirolo waabwe arrivalism, abaana bange basomera Canada, waliwo yagula ennyumba e Canada ya miliyoni 3, omanye ekiri e Canada za dola, ekiri e Canada abadduse wano bali Canada n'abaguza ebizimbe bali Canada, bajja kwettira ku street. Lwaki obusungu bali bwe babayinako mutitigomeza mu Uganda neeno muzze abaana baabwe basula mayumba ga bbeeyi. Somebody has just bought a house in Canada $3 million. Omu ku bajjeyo abaana baabwe ku airport era babadde bava abaana mwe babeera e Canada. E Canada naye nga bali babatunulira, mujja kubalaba bajja baswangulingirayo. Temuyinza kujoga bantu wano ate ne mubawerekera ne gye balaze. Bali babalemesa Uganda. When I look at these people, babalemesa Uganda ne baddukira e Canada. The type of arrogance, I even doubt these are highly educated people. Naye bw'obatunulira ebibakola olabira ddala nti gwe you consume sente gwe gy'ozirya wekka, nti ojje owambe ministry z'abanno because the man has arrived. Who are you? How can you prove that you are more intelligent than the others? It's dangerous. Nze ndibagamba, others fear to tell you nti as we fight this via kyekyasuula Mengo, twabagambanga nti mu Mengo munoonya ebyammwe naye mulimu n'abanoonya ebyabwe mu byammwe. Ebya Mengo byalimu n'ebyabaana. Waliwo abajja ne babiyingiramu n'anoonyezamu ettaffaali, n'anoonyezamu ekyafa mu nnyuma, Mengo n'agwa. Mumunoonya byammwe kasita baagoba abataka abaali ku nnono ne baleeta abali ba ssente. The thing collapsed. It collapsed. Tumanaginga tutya embeera eno bwe tuli lockdown, tuli mu what do they call it? Kakati gw'okimanyi. Tuli mu curfew. Somebody rang me. Batamanyidde. Anti nze nfuna information from different gundi. Omanyi nti some LCs bata okuwandiika okuwandiika bakuwa emmere 5,000. Ekyo tamale tubaloope. Ye nti abantu babakube. LC tujogere. Ensi egimanyi nti LC y'omundeeba kakati kye baakoze obubi aba RDC babadde pressure empitirivu nnyo. Many of them are in hiding, tebalabibwa. Kubanga ensonga ze batwalayo si zeezo ezikuweesa ekiwandiiko otambule. Are you transporting a corpse? Nti omukazi yazadde n'afa yafudde ti nabagamba nti Kamunye ziri ayido. It does not take an hour to convert a Kamunye into an ambulance. Tunuli ambulance ne Kamunye enjawulo eriwo. You can put an ambulance ku kyalo kuba Kamunye kweziri tezikola kati ze zikola nga ambulance. Convert it batememu emito endamu batememu emito totawana na kujjako ono district health officer tagenda kujjako chief magistrate motoka nka gyasinga okwetaaga yekola ku luguudo kati tayinza privilege ye. Kakati instead of using owa health officer I convert e Kamunye into nabaga nti e Japan abasajja ba Japan bagezi. Mitsubishi was one of the leading weapon manufacturing companies. Mitsubishi the moment aba Japan kasaba bakozesa endagaano mu Pacific Constitution nga tebalina kukola byakulwanyisa, Mitsubishi converted into a car producing company. It was one of the strongest producers of weapons. Bagikyusa bukyusa. You can convert a Kamunye bawe sente ekiremesa ebintu bya gavumenti inflation to inflate the figures. Ekamunye kakati ekamunye zebase Zeba dereva bali waka. Dereva musasule. Onoli nanyini motoka omuwe emitwalo gy'ekkumi padde. Every village will have a gundi. Ate oba kabangali etwala omukazi agenda okuzaala eya poliisi. Ate eno gundi genda otunuli ambulance mulimu ki? Nansi watuula ewali omusaayi, ecupa y'omusaayi weebeera ey'amazzi n'ono weyeebaka. You can convert Kamunye into an ambulance. Kakati Rugunda yagambye kuba yayina omukazi omusongo Christian nti bagenda kugaba omuceere per head. Kakati abalina amaka ga movement, musajja alina abakazi be bana musiraamu. Kakati per head omanyi kitegeeza si per house, per head. Anti bawa buli mukazi. Anti ani owuna w'ennyumba. Nobana abakazi bajja bawa. Era banatuuka balina abakazi ba. Minze nwanira nnyo ebintu. Banatuuka amaka gayise ka movement. Waliwo amaka ga movement. Era banatuuka amaka ga movement. Ngaga nti amala ali maka ga movement. Banzo oyinza okuwanze. Omu. Abalina abakazi abana basula nabo mu nyumba. Abamu tebabeera. Abasiraamu yasobola bateekamu. Christian alina n'omwana ow'ebbali. Every kid is born the image of God unless I hear from the contrary. Kati ow'ebbali yaba wa sitaani, image ya sitaani. Tebawa baana. Outside the wedlock. Tebawa baana. Bano baba bagezi nnyo. My mother is not ow'empeta but she produced very highly intelligent people. Olabye ku baana ba mirundi ab'omukazi ow'empeta. Tebawa baana. Wali obalabyeko? Mbamanyi. My mother is not ow'empeta, there is ow'empeta. Abaana be wali obalabyeko? Bujja bali. But my mother, who is not ow'empeta, who is a convert from the Islamic faith, produced highly intelligent people n'abazzukulu bagezi nnyo. Kakati ebintu ebyo Katonda ye tabimanyi kirabika. Kakati per head omanyi nabayamba wano. NRM yayina etteeka nga ligamba mbu omuntu yenna omukulembeze bw'NRM gwe basanga nga atamidde ku makya bamugobe. Nembaga bannaye nali nkyagunywa nembaga nti mujja goba abantu mubaba gusulako, waliwo ogusulako wala gy'oyo omulaba omusana bwe gwaka akomawo. Abamunywa bakimanyi. Abamunywa bakimanyi. Toyinza okusanga omusajja ssaawa ttaano nga mutamiivu nga gwe yanywedde ekiro, enguli gyenywedde ku ekiro yeekomye, omusana bwe gwasa etuse yeefumbye tannenywa ku makya tanga n'akomawo, naye wala gy'akomawo mu ttuntu adda oba aba afuluma nga kamwogezaako adda. Kakati amanye ebintu ebyo. Mugenda bagobera bwereere, mujja goba abantu era bakijjamu, mujja goba banywedde ekiro. Nabaga nti ebyo abalokole n'abasiraamu. Naye omukulembeze w'NRM anaasangibwa nga mu ofiisi ng'atamidde nembaga gukomawo, tagunywedde ku makya gukomawo. Kati mujja bagoba babamalewo. That's why for me my role is point out to make the president his directives more friendly. We must make them friendly because this is the way to go. Nti nze n'ennaku 32 size ndiko. Oli kumeka? Simanyi lwa nsonga. Nabagamba nti habusigalo w'omugagga bw'omukwana abaana abalenzi abatagala kukola. Olina okutegeera nti gw'olya left overs bw'aba yagibbayo. Abagenyi bwe bajja temulya. Bw'agiwa embwa ye tolya. Kakati research ffe tetulina nabali tulina virus research, tetulina ali ku research. Ekitegeeza we are waiting the Europeans. President Museveni yabagamba nti the moon would be owned by humanity. Naye bano abagenda ku mwezi bateekayo bendera zaabwe for Africans tutunudde tulinga ebigundi ebikendembi ebiri ku kutiya ya sukaali. Tebisobola kusimba bikajjo, tebisobola kukola ki, kakati tebimanyi nti ekutiya bwe bagijjawo. Kati we are relying on the Europeans. Katonda atuyambye ku luno nabo batugiddeyo trick. The trick is to isolate ourselves. Kakati we must fight abaagala ate okufunira muno. Nti I would expect the Minister of Defense to be at the forefront. Era in my book, obumu bwe mpandiise, The Politics of the Bazoo, tiwaliwo akayumba wano akalabiseewo akatandikiddwawo. Whether you are NRM bakukuba, UPC Buganda, UPC Syndicate, UPC Enkumba, UPC Enkongolo, UPC G, Jinja Iganga Kamuli. They were all UPCs. Naye ekintu tebakirekaawo. Ne bw'oba NRM yendo wagira Museveni bakuba ne bakujjawo. Ewali sente bw'olina okuvaawo. This is my quarrel. Nze siyinza kugenda mu advisor watali sente nga bano batwala 5 billion. Nze bankasuka ewatali nga bano bazitutte. 5 billion zaali zaaki? Zaali bagambuza social media. Nalweso yampita lwali lwa mukaaga nti nzibawo. Gwali ozirina? Ziyita mu bamulenzi ono kamutumire ng'entamu bamanyuka yike ku ttaka bamponaako. Sente zaali gwali ate Tumukunda alimba nti antwale mu media center nga yeekukumi. Nabagamba nti akasajja ka New Vision yako tekayinza kuba kifaananyi kya Tumukunda ng'ali katebe bamusibye empingu era tekakikuba kuba balinako data. Kakati press card ogiyina, babawadde press card baziremedde. Why? Somebody is seeing out of ignorance, is seeing this as a means of reducing competition. Nti press card tuzisigaze, press stickers tuzisigaze nga abalala tebakola. Olwo yazije okustiflinga abalala yabalala media houses endala engalabiye atambula ne sejembe yalowooza ayina kye yakoze. No, this is a time when n'abazigaba nabo basiru. Tamale, why do you invite me to a press conference? Mwe balizigabidde tebalizirwadde bano zaali badde mu press conference ti every, why do you invite me? Kubanga bali be baliziwadde baliziwadde mawulire ku institution zonna ze bali organizinga zonna kuba bano beyita ab'ekitalo nti abalamu bamme. No, this requires every outlet, media outlet to participate in disseminating information. Kati bano bakirabyemu nga prestige zonna zonna ke kaziina kazitadde wali ne zekatasobola kulya. Omanye abantu abali selfish bamanyi n'okudya. Omuntu bamugamba nti 2 hours nga wano tuggalawo najja ekipa za bia zonna naziteeka mu magulu ate ne bamugamba nti fuluma nga kakati gwe banno bonna press cards oziremedde, stickers oziremedde because it happened oba waziprintinze oba ki. Kakati nti bonna banaawuliriza ggwe. This is not a wedding where you have extra wound. No, omanyi gonde Basoga the late Basoga yatwala abantu 20 ku mbaga n'abawa cards, 20 cards only nga tayagala bakazi balala bategeere nti yawasiriza ya introducing. Naye New Vision ng'ekyali ne Payike baagula omuntu omu kaadi ne bagimugulako 50,000. Photographer n'ayingira mu ttiimu ya Basoga. Why? Basoga had refused to sell New Vision, to privatize it. Basoga yali agaanye nga Payike ayagala gigula n'omuntu omulala gwe sijja kwogera n'agiremera nti eno ekyakola amagoba. Kakati kye baamukola, Payike kye yamukola, aba baagula omu ku be yali awadde kaadi ne bafuna photographer wa New Vision n'ayingira. Abasaidi eri balowooza nti abako be bazze naye Basoga balowooza nti ono ye yazze nti ndowooza muko. Basoga agenda okulaba nga ebifaananyi bye byonna bifulumye mu New Vision katono akutuke. Nange kakati omusiki ti omusiki katukoze tutya gwobimanyi bino nimuga tobinyegako bireke bifulume. Buli akubuuza oga nti be bamanyi gye babijje kubanga you don't quarrel with the success. Bakimaze. Don't quarrel with the success, never quarrel with the success. That's why Besigye mugezi, Besigye yakolagana n'ababbi mu gavumenti. Besigye yakoze kye bayita reverse psychology. Yagambye nti ngaba emmere agirina. You think Besigye alina emmere? Talina mmere, alina ssente. Talina byombi. Ne ssente zamugwa. Talina. Ababbi abali mu gavumenti be bategedde nti Museveni alina okugula emmere. How do you provoke him? Nti gwe gamba Besigye nti oyina. Singa Museveni yagambye nti Besigye gigabe. Naye ng'ogigaba mu ngeri bweti. No topolinga crowds. Gikwate. Gigabire ku ssente. Ku ssimu buli omu omuwe essimu. Teyalize. Talina. So bana bagala ogaba emmere bonna actually ekyo kikulu ennyo oluusi n'okyogerako. President bwe yagala nnyo ogaba emmere bagireete ku National Task Force. Bano bonna bazaako abagala ogaba emmere bagireete ku National Task Force baleme kugigabira. Waliwo omukyala ndowooza Babirye gwe yadefeatinga. Babirye gwe yawangula. Mpiima. Mpiima alina kampuni ab'ebweru abamuwadde emmere empitirivu. Naye ate naye ayagala gigaba mu constituency kuba naye ayina ki? Interest ze. Gwe giteekeko. Giteekeko nti made by gundi factory. Ono naye kisejesinze naga nti gwe kwate ntukoto gisibeke ekyayi tuwandikeko nti donated by Mirundi. Oli ayagala yagenda ogirete luddawa nge Mirundi naye ogirete mu national task ki ekyo baba bakola. President bamuzannye nnyo, tukiyita reverse psychology. Nawandika akatabo weekali awo nakawandika 2012 Masters of Deception. Nenkugamba nti bw'oba ozannya n'abasajja bano olina okuba nga olizoninga nnyo. Tukiyita ebintu ebikuba abantu mu nsi, tulina reverse psychology. Reverse psychology kitegeeza nti nkutega n'okola ekintu nga nze nkifunamu. Nekira tukiyita nti tulina reverse psychology ne deception. Deception nakyo kya propaganda tukikozesa nnyo nti Museveni awakula entalo kubanga mu magye temuli mwana we. Izewomonga kakati gavumenti erina okuki. What if Museveni didn't have omwana nga Bashir yalikoze ati odifendinga kino tulumbye Congo for this reason. Aba ADF bavaayo ne basanya ne balumba abantu abaffe Kasese. We have not attacked Tanzania or Kenya. Kuba teri kivaayo tutawanya. Defend your position. Kakati era Muhoozi bwe yajja mu magye aleese mwana wa musikire kuba byombi bwe bakutega n'okola ki n'okigwamu. Ebizimbe byonna mu Kampala by'abaana ba Museveni. Ekyamusisi n'abitemako amadaala. Hamu ne bakuba mugundi hamu to lose buildings ne bakubawo olwo bya hamu. Kakati ate bulijjo bakuga si bya hamu. Kakati hamu akolera muntu. Hamu akolera muntu. Ate how come nti ebyapa bibye ebiri mugundi mu banka. Musiru kyayinza n'okudya property eyiye. Gwe Ssemakulu oyinza okudya property eyiye n'ogiwandika mu mannya ga Mirundi. Bibye. Which means bibye. Era kakati ababanka tebanyiga. Kuba yabagamba nti nze ebyo bimuzannyamu I have more money than the bank has. Temusobola kunziba. Era amawulire gasirika kati. New Vision yasirika yali exciting abantu. Nti tubakange aleme kufuna income kuba that's what they do. Bw'oba mwavu income yo gy'oyina bakanga abantu nti ekintu bakitwala. Kakati reverse psychology bano abantu bonna ne churches nsanyufu nnyo. Nabaga nti an important man akwana nnyo. Omusajja yatomerwa endiga akwana nnyo naye akakodyo ke kali kamu nti ye yennyini yagula ababbalo baabalogi n'abaga nti mugambe omukazi oyo nti luumu ziweddeyo bwe mbayita. Bwe mbayita mugamba luumu ziweddeyo. Mwe mulina ndi omutuwe ku luumu nti aze agweddeyo. Kakati ono agenda omukazi aliwo tasobola kutegeera nti ono is important. Kakati bano kye baakoze. All of the institutions that did not have food bayitidde ku Besigye. Baatuganye emmere tugiyina ejjudde naye omusajja yatuganye. Kakati teboogera kino kikugamba how do you distribute food without causing commotion? Kubanga bwe bakuŋŋaana bwe bati Kibule isolation kiba kifudde. Kiba kifudde. Kibule eka yakikola. Kibule agabira abakadde emifaliso naye bakitegeera bo tebagugumuka agipakinga awo kuba yaba amanyi nti muli bina yaleese emifaliso 1000 era buli omu agufuna. Ewa Kibule tebakola commotion. Kakati toyinza kulika you are avoiding commotion. Ne Besigye akimanyi as a medical doctor nti the international recognized weapon against this virus is isolating people. How will why lwaki tabaweereza ku simu? Agigula giweze mu National Task Force emmere. Aweereze ssente oba nalabye lino evvubuka libbajjo era abamawulire bammwe tebali monitored naye bano si bamawulire kawala nakalabye kali kugundibwa ku sipaaka buno obwogera buno buli mu entertainment yaabwo bwana buto nti neebaza Bajjo. Bajjo yagambye mbu alina boda pikipiki ye kati alina mobile clinic yasoma ku busawo oba abantu abatwalira mpeke enfu. Bajjo would be arrested again. Anti Bajjo yakugambye ate naddira yakutte tisaati ye n'agisanguza bw'ati akawala ne kamugamba nti ye toba nakatambaala naye Bajjo yakugambye nti ye waliwo Museveni be yasibidde awaka nga tebalina na mpeke yaki ya Panadol ye mobile clinic ayo dokita atambuza eddagala kuba eddagala teririko kugezesa. Okiraba nti boda boda agiriko ki bwomu. Naye yakuga nti gwe mulwadde wenna nkubira essimu. Beera gy'oli onkubira essimu. Nze mvuge. Kakati bano abasirikale abali ku luguudo bo bamulaba aliko buki bwonyi. Tebamutawaanya. Kakati if Besigye was serious nga yalibadde takolagana ba mafia to provoke Museveni into battle, because there was no way Museveni could nabagaye ne bwoba oyina omwana abaana bo ng'oli musajja mukambwe enkanzi ng'olina muliraanwa wo bwe mutakolagana abaana ne bamala ennaku 2 nga tebalidde mmere n'obasanga ewa muliraanwa nga balya toyinza bakuba. Era World Cup abakazi banoberanga mu nnyumba. World Cup eno gye mulabye temuli anti ku mulembe gwa Obote n'Amin nga abantu tebaba na TV bagishima kasabala bakanaala ako bagishima eriyo bagishima. Kakati what people used to do ngera owa ISO owa NASA oba yusi winga nga yayina TV kati mwagenda kati muwulu nga abakazi banoba anti agenze kulaba World Cup ate wa bajeri anobera wa yusi wingi anti kakati agenze okulaba oli muwulu kati mukazi wo ali ku mizigo agenze okulaba World Cup nga ono omusajja amukuba wamukubirije ki genda kulaba World Cup gula TV agirekewo singa mu TV yabadde oyo aligenze eri. Kakati Museveni bamuteeka mu kaki mugiyita mutya kaki 22 nti tayinza butagaba mmere nga Besigye yagamba nti alina ate kana abalala bagaba nga tebadde bagaba. Kakati ate nze saalikoze bwetyo waliganya ogaba anti nze nali kugambye ekintu kimu nti emmere ya Besigye njikkiriza naye nga tereeta commotion. Besigye agaba emmere teyalizimu naye kamwe procedures era baligambye nti ate kati gwe gwe tolina gy'ogabye ate owera amateeka ku gy'abandi aleeta nnyongerezeeko ennyimba za Bobi Wine kati tebazikuba singa kabadde sirimu tebali mukkiriza okuba endongo. Never quarrel with the success. Okufa kwe kujjawo entalo zonna ne bw'oba toyagala na muganda okasaafiirwa bwakugoba ti abakoze ensobi. Waliwo omusajja yali musajja mugezigezi nga talina ssente mu mpale naye ng'atambula n'ebikennembi beebi bina nga bw'atuuka mu woteeri mpa amatooke n'ennyama oba n'engege omutwe kati ngadira ebikennembi ng'abikweka mu mutwe wansi ng'alya emmere ng'agimalako ennyama gyesigaddewo oba omutwe ogubisa ebikennembi ng'akuyita waiter come what is this sebo towogana nnyo abalala bayinza okugaana okulya kakati I can vomit here sebo ensonga tugenda zitereeza emmere agiridde akuse aliseeko omutwe gwokka agubikkula gy'ebikennembi y'amatooke agalya n'omutwe agulyako ekitundu kya waggulu aguvunukula bw'ati. Kakati agenda ew'omusajja omugezi nga Mirundi amugamba nti ebikennembi baali mu bwakabaka bwakubwena wano kyaliwo amugamba nti ebikennembi kituufu nabifumbiddemu naye kyenjagala kiri eki sente z'obadde ogenda okusasula emmere etali mu bikennembi zikuwa nga talina. Yamugamba nti sifaayo naye sente zo z'obadde ogenda okusasula emmere singa tebadde mu bikennembi zo zeziruwa zijjeyo tuzirabe zanje. Besigye talina sente zisasula mmere etali mu bikennembi. He cannot sustain it. Never be banne mu government. Besigye sustained by thieves in government. Petrol station tezikola sente faamu tebagamba eyo. Eyo petrol station yali ya Malagala yagifuna ati. How did Malagala leave that one? Nga baleese Malagala. Teyali ya Besigye. Tumukunde ye faamu gy'ayina ya mugenzi gundi. Lwaki yabeera n'ebyomugenzi? Yasikira bisikire. Bamussa mmundu. How did he get it? Yasikira. Ebintu enseere kapulesi. Singa mwali muprovokinga abagundi kyenabagambye nti akawuka kano dictator takalabako. Singa kajja ku mulembe gwa Amin wamulabye omusajja erinnya liri annemukwata we Philippines wamulabye ayambala ng'omulimi yagambye nti amagye ne poliisi nga wadde obuyinza okuba ku nnyama aviolatinga curfew mukube muttirewo oyo omusajja we Philippines yagamba nti kasita okwata omuyaga ng'atunda enjaga mukuba omutto ogende ku ofiisi ya RDC bakuwe ssente z'okutta n'ez'okusi. The man is very popular ewaabwe. Kuba bukambwe. Omuyita batya? Erinnya nange lintawanya. Erinnya lintawanya. Kuba mukambwe. Nnyo. Kankweko si butabala obudde butudduse kadde kika tulina nnyo. Nti Amini n'agamba nti kano akawuka. Akawuka kano. Nti tewali ava mu nyumba sasi. Badamubbira bako Amini yefuula Minister Harris. Abayekera bali bamuzannya nga bava emutuku bava Tanzania bwe bayingira ekitagata. Mbu amazzi gaayo bayogera yayogera bali Amini yagali kati ne Minister Harris njiwambi ndabe alinye ekitagata. Just one statement. Neka katulina hangover nti emyaka gya Museveni 35 gyonna gibadde gya freedom. This is why mbagamba nti omusiraamu ali mu kisiibo naye nga bulijjo abadde talya mwavu naye tumubalira mu basiibi naye nga ye abadde talyera. Kakati abantu ba wano nti enkoko ezibadde mu mu kiyumba ozifulumya ebweru ate n'abeera twali bayambi bwali badde mu cases tewaliwo alina enkoko zamulemeredde enkoko abadde amanyi nti bw'akolayo azireeta abazookya ku binankali ku bimeeza kakati oyo asitikiremedde mu kkubo. So we should have how to alleviate these directives because we don't know when they will go. Ate tetuzikyusaamu any slight change naye nga bannaye mbabuulira it is very painful. The Minister of Defense, the Minister of Internal Affairs, to watch you talking big, big, big when the money comes. Please, some people say they are balokole. Be balokole in practice and be balokole at heart. Tulye kusimu tabale munafe. Mukama nga jagenda twesenza mukulu tamale mendi wila ku studio Impact. Bakweta aniwe. Wanji? District. Mukulu tamale mendi mweyanza duzi nakula duzi ku NBS radio national abasoga. Era agimese no somesa abantu bya coronavirus mweyanza abwenze kyonkase. Kale ayagadde kwebaza ku bya coronavirus. Naliye Busoga. Nagenda ejjinja. Anti emotoka bagimpa etambula. Nagenda ejjinja ku radio era nze ngenda ku radio nnyingi. Nakati ntambula. Ewaka nange bankoledde akasenge akange ng'embwa. Baga gwejjo tuleeta nange nenkikkiriza. Nina akasenge kange ng'embwa. Baga gwejjo tuleeta gwatambula. Naye ate kakati nze bwe mba nga njogera abantu ne bawulira I can influence change. Why do I hide? Lwaki neekweka? Kubanga nzija ku radio. Kati byuma bye binaalusiiga. I avoid already ekibuga kiri decongested. Kakati naalugyawa. Naye bagambye nti gujjo tuleete. Twefaako twesanitizinga. Yonna ninayo akayumba kange akafaanana ak'abasirikale mwembeera. Bodde kosulamu? Kensulamu. Kankwesi mutabali bannaye. Naye naliyo ejjinja eyo nenkolayo pulogulaamu ne bagyagala nnyo. Munafe. Hello. Ani? Sikuwulidde. Oyogedde mpola nnyo. Nyongera bongezi kutabazi. Munafe. Yogera ng'oli bwe yogedde ow'Ebusoga. Abantu bamativu. Era ndowooza abantu bamativu. Lokawe Sserinnya akutumidde alina kifa mukono yabadde agamba bugambi nti waalyogeddeko ku reshuffles ezikolebwa mu kiseera nga kino mu revenue. Ebyo kaakati kankubulire. Twamulabye naye gavumenti eyimiridde. Nkugambye nti empologoma bw'ejja ku kyalo kakati ate embwa ezalwala rabies ziba tezikyali serious. Nze kyembaga kiri kimu. Rodriguez Duterte owe Philippines. Olw'okuba kano akawuka kali economic kajja kusaanyaawo. Singa president yeyita mukakanizi ne Bahati singa nezo teyali bitaddewo. Kati ono owa Revenue Authority mugambe ebigambo bibiri byokka. One, nti gwe kennyini nze kyagaana kukola ku nze. Nti basooka ne bakuwanika. Kati omukazi abadde agamba nti abasimbyewo bonna bamaze okuleeta tax clearance nga atagitinga ba Bobi Wine kati yakubiddwa. Tumukunde bamala mulaga nga alina amakutiya ga ssente n'akuba gundi. In fact akatabo kange akalala ak'amaanyi ako bakakwatidde mu printing naye nvuga ne ŋŋendayo ne mbyekola ebisinga obungi. Why Museveni needs Mbabazi today? Mbabazi back. Ali yekka. Kuba bano ababbi ba ssente obalabako bano abavuka babbi ba ssente obalabako mafia gango ogirabako. Mbabazi si mubbi wa ssente. Ali yekka president yakadde emirundi esatu ate bw'anadda emirundi emingi nga baga Museveni agenda kwogera. N'olwali agenda kwogera. Anti kiraba. Nti issues kasanadde emirundi emingi nga Museveni magezi naye gwawo. Kati agenda kuddamu okwogera ekyalo okusaba. Kakati ono omukyalo oyo tomulaba oyo ayogera ennyo oyo. Oyinza omusanga emuhere sitaliimu. Bali beekwese bannannyini nsi abaagala ssente beekwese bwe bati. That's why the Sempijja bwe baamukola immediately the man arrived. Sempijja yakuba bamujjukiza obulume obwabbibwa. Naye nga nabaga nti Moses Ali ye mu faamu y'emu bamuguzamu ente 10,000 yasaba bamuguze. Oba sente zasasulwa oba nedda. Lagu oyo omusajja agikulira alina gundi case yatunda ente 4,000. Sempijja bakimuteekako akasajja ka New Vision breeders oyinza ogisitula ezo breeders ennume eyo ennume gye bayita breeder bazijja Botswana. Breeder tesobola na kulinnya bute bwa wano. Bagirwana nayo bulwanyi mu keji gijjako mazzi bakuba obute bwa wano. Abasajja b'e Botswana bagamba Kabasi nti ogitutte eyo mbu biliyoni 4 buli nte okuziteeka ku gundi zagira biliyoni 15 eryemu. Nemugamba nti mutwale simenti ente tesobola bwewa mu bujja kubwatuka bubwatusi pa obubirizi ne Kabasi yazireeta Kabasi. Moses Mudika akutumidde abona bakwansalinga mu gavumenti eddako akutumidde n'akwebaza n'akusaba n'obutabo obutamanyi obutunda aga nti obutabo bitamanyi bookshop njagala keberayo ndabe Simba mwebe akutumidde bali tumia aba boda boda. This would be the best time to read my books at home. Akutumidde n'abalala bali kumudde cheko ba mu bookshop bakola kuba obudde butudduseko kuba mukyalo litasobola kujja abadde abutunda awo. Namwe abamawulire mwakubiddwa. Kakati ffe tolaba Katonda bw'atuwa. Oyina emmotoka nina emmotoka. Waliwo no gw'osesezza agambye mbu Besigye talina ssente sasula mmere etaliimu bikenne. Atalina. Mirundi oba Besigye yakukola ki? Nedda siina nze nkubuulidde. Besigye mugambe if the president atambula n'ebikenne bi mu nsawo. Yes, Besigye mugambe whoever distributes food mumugambe. Nti leeta emmere tugigabire abantu. Tugigabire abantu. Kasita tetubaga yakuyiwa wali olujjudde ku kutawaanya. Kati leeta commotion. Mumuwe method. Nti anybody who has food can use this method provided you don't create commotion. Yes, olabe Besigye ng'alabikako. Besigye talabikako. Tebalina mmere. Nsereko could do it why? Yayina gundi 3. Yayina ambulance 3 za mutabani waffe yazimuwa. Gundi. Ani bamuyita ani? Sula miti muganda wange bamuyita miti mukulu wange. Mutabani we doctor. Yawa oyo gundi Nsereko. Gundi ambulance meka. Kale yazigula milioni 350 buli omuziri wereekuukozi. Niyo gavumenti yetasobola mbuga yaleeta nnya ne bamusiba mu kkomera yasanga ziweddewo. Kakati bano omanyi nti ababaka ba palamenti kati batambulira muwezi ambulensi zaabwe. Omanyi nti ambulensi kati eyinza okukola takisi. Bajja zikwata. Anti kati bakimanyi ogikwata bakuyita mulalu. Oba traffic ambulance agikubira saluti. Andi bw'okwata ate n'aba traffic nabo bakwata loola ate ezireeta emmere ne basooka bakkangamu. Hey. Tuweko muwogo tumeketeko. Tuwe ku nkota y'ettooke. Bo tebannaba kubeera bubi. Naye kaakati abasajja abo abapoliisi abali ku luguudo aba traffic abaali ki bagenda okulya nti muloolozi ssente bwe zifulumye. Inspector General Police nga taliimu. Jeje Odongo nga taliimu. Nga tuwulira akulira Iso na Eso. Babimanyi kati naye sente bwe zinajja olubadde okutuuka nkulabye wali nkugambye ate nze mpakinze emmotoka naabe ng'ate amazzi gaweddemu nga gali wano wansi naye olaba nti nze nviiriddemu kubanga ekyokunaaba mu ngalo tubadde tukimanyi kati kimenyaani. Kyenkugambye nti kano akalwadde kali deadly naye how to prevent it is easy. Tekalina kye kakuggyeeko kulya kuba siriimu ye ssebo siriimu musajja. Siriimu ye musajja kuba we yayita wakitalo tewavoidingibwa. Nabaga nti ffe Abaganda tweddira ebyobusiru byonna amazzi g'ekisasembwa ekibe enkebuka naye tewali yeddira musajja tewali yeddira mukazi. Naye kano akunaaba obunabi mu ngalo. This is easy one. Nga bwe tubeere waka. This is easy. Abantu bakubeera waka. Kubeera waka. Kati n'abakazi bakendeeze ku nnyomba ewaka. Abasajja badduka bakazi. Okuva ewaka? Kati bakendeeze ku nnyomba. Bwe yeekyusa bw'ati nti olina 5 musajja n'azimuwa. Bwe yeeteula bw'ati 2 bwezi. Musajja muwe emirembe. Kubanga kakati 5 nsaba ogenda ogule ki? Togenda kusabaza saluuni. Tuyige n'ettima. Kubanga ewange geeti teggulwa. Yogerera ku ssimu. Mu kiseera kino tomala gakyaza. Tokwatibwa nsonyi nti omugenyi gundi. Kati tomala gakyaza. Twogerera ku ssimu. Obadde ogamba ki? Mukikutulire ku ssimu. Okimanyi nti waliwo n'abafumbo aboogerera ku ssimu ewaka. Ngono yeggalya mu kisenge eno nono neyeggalya ku eno. Tiwaayi ngeno waliyo ebitambula nti ebyemalire. Mukama watukuumire musibe bulungi.